Okay, abali kujie film studios yesawa nga wena bagamba nze mbaletya bulwenda bomwana akole ekyakabi muleta anti muchimanyi promoting a music namwera bamikwana ababeerako amanya nze Joseph Obera nze nabagamba ngenda baletiranga buli chis akole ekirungi mwene mumuwongerayo akole ekirungi nemumuwongerayo nsanze musajja mukulu wana atukubidde obwambalo buli owabajjajjaffe ndoza mumulava enyambala emwako majira bakodi kati yesawa agambe kanjize njambale muko mugirabe mu luyimba lwendeeso olupya sijja kwogera bingi se ugambo ki obulamu bugamba ki nkulaba wano tubaleta dakayimba akapya bakaita gwe nali njagala wali oyagala kwata essaawa zino zino zenyini gwani sebo abanya bamta Alex Kese kamanya kayimba kitukwenda kukola bakaita gwe nali njagala soko bawe mwakapera awo second sibiri sabo eribo nabe bamenye emitima ya kuulira akayimba kano kaja kuba kakolera ekyo nawe kyo oyagala bayimbire muko akayimba kayimba yegwegwe nalinjagala yegwegwe nesiganga komao komao ababibanji komao ababibanji soko abawagizi bo bagamba ki abawagizi na tubasaba buwagizi bongere so batugoberere ku mikutu jaffe eja social media zizo na Alex Kese kamanya gemanya mujisanga ona ku YouTube TikTok buli kimu kigeriyo kayimba okay. Kujye kali so wokasanga subscribinga likinga sharinga kono omulala kati ya osoko otambula bakulabinge jobigula mungoeza fezilie nkadde mumulabye checho omumulaba yo yabali kujye ala film studio zate munaga macho luvubuka lulwo bagulabye da